sirika izo gira osirika mukato kama afa Yesu yebazibu abooluganda mu Yesu namwe mikwano gyaffe abatugoberera ku mukutu guno nga temunaite munakkiriza Yesu naye nga temwagala ebintu bya Mukama nga mubikkiririzaamu era nga kwe muli ku mukutu tubatumiddeko nnyo bye mujja osinziira okutulaba mwebale kuyimirira mu mirimu gya Yesu wamu okutwaliza ddala wamu ne Katonda kubanga awola Mukama naawe akujjukira oba ayamba omwavu oba erowooze Mukama Bayibuli bwetyo egamba nti bw'ayamba omwavu oba owooze Mukama era akusasula. Era olunaku olwaleero tuli wano nga tuli Masaka ku kyalo kye bayita Busowo gye twagenza okuweerereza mu kyaki yange nzeeyo mu kyalo era nga ku bantu abamu bendi nabo ndiko n'omusumba Musumba Ponsiano agenda kutubuzaako mu kigambo kimu bibiri ndiko ne Eva ate ndiko ne jjajja wa Eva ate n'oluvannyuma tubabuulire ekituleese Musumba tusaba soko tubuze. Mukama waffe yeebazibwe abooluganda mwenna abakkiriza Yesu n'abatanamukkiriza mbaagaliza okukkiriza Yesu Kristo. Obulamu bwa Yesu tebwayawukana na mirimu gino era yatugamba nti abali bwe bati tebajja kuggwaawo naye buli lwe tutambula tubasanga mu buweereza. Kale kitukakatako naye tulumwamu nabo ate ne twagala okulaba nti tubasitula mu mbeera ezo kubanga eno yenjiri oggyeko ey'ebigambo enjiri ey'ebikolwa yenjiri entuufu ddala. Tubaaniriza ku mukutu nate munyenye eyaka yakuzukusa eyeyake tulina munyenyeemu etayaka ng'era yeno ya Eva twagala tugiyambeko ezikukosobole okwaka tutya Eva agenda yetubuuzaako naye Eva nga tunawulira ddoboozi lye yeetaaga okuzuukusibwa ku munyenye eyakenga gwe yiyo oba eyange nti Eva mulwadde era nga wano waali ali ku ndiri tasobola kuvaawo nga gwe nange bwe tusobola ozuukuka ku makya n'otambula mu lujja n'okweyongerayo n'odda n'okola ki n'owebaka. Eva si omu yekka ali mu mbeera bweti naye Eva aweereddwa omukisa okulabirako ku munyenye ekola ki eyaka ate nga kino twakisaba nti omuntu yenna anaavaayo ku munyenye eyaka ne tugamba Mukama oyo bw'olibanga oyagadde mu kiseera ekyo okubaako ekintu kyafuna okuva gy'oli. Katonda tasobola kuyamba paka nga alinako omuntu gwakutteko akuyambe. Tewali muntu asobola kuyamba nga Katonda tamukutteeko ekyo nze nakikkiriza. Okuyita mu Eva tusaba buyambi. Katonda gwagenda okukozesa oba oli mwami oba oli mukyala tetufaffe ku ddiini gy'oliko. Tunoonya buyambi bwa Eva. Eva wa myaka emeka jjajja? Alina emyaka 14 abadde alabiba maama we maama n'afa. Maama yafudde yensonga lwaki kati ali wa jjajja jjajja naye ajja tubuuzaako naye nga tanabatubuuzaako ngenda kusaba Eva kuba Eva ategeera wadde ali mwene embeera obuyambi yennyini Eva yagenda obbukwesabira osobole okukitegeera obulungi okwatibweko okuwira mu ddoboozi lye ffenna okuleke tugulumize Katonda n'ekitiibwa kye. Eva oli oti? Mukama yeebazibwe amina. Babange mwebazire nomwebazire ddala nomwebazire ddala batumba babange okutabira. Kati Eva wangi nze mbuuza nti olinayo ekintu kyonna kyewalyagadde Mukama akolere? Njagala okutambula. Mukama agenda kukutambuza mu linnya lya Yesu. Bw'ova ku ekyo ekirala walyagadde ki? Nange njagala ntambuleko ozanye n'okuzannya ekyo Mukama agenda kikkolera mu linnya lya Yesu. Ekirala oyagala ki? Ebyo mbiwulidde. ate nokutiira ddala ndagala obulamu bwange. Eva Mukama
Mukama ogenda mukolera kisinga akuwa obulamu era n'akutambuza nga bw'oyagala. Mukama ogenda mukolera ki Eva? Eva asabye Mukama amutambuze ekyo Mukama n'akiwulira era ogwo mulimo gwe si gwaffe. Eva asabye obulamu era ayagala Mukama amuwa obulamu era ekyo Mukama yakikola. Kati ffe katusabeko bye tusobola okukola mu magezi gaffe ebisoboka. Eva ono waali wayebase obuyonjo okulwange nga bwentuuse ndaba n'enswera zimunyookako aba yeetaagamu obuyonjo. Sigambye nti tebamuyonja naye kati ateekeddwa banga tasobola kufuna diapers okubanga basobola ogikyusa ne bagitwala nedda. So nga bwebezze kiyinza okukendeezako ku kino kye tulaba ng'ekyenswera. So twetagala ku bantu abatugwirayo ku diapers. Eva yeetagako ku special care meals ezitali zaffe za bulijjo. Bwe tuba mu byalo mukimanyi emimondo okutalinva tugiwuutirako kyayi omukalu nga mulimu akajaja. Emiwogo tugimeketanga mibisi bwe tumaliriza ne tugimirira mu katogo ka bijanjaalo. Ettooke tusobola oddifuna n'olirako kidoodo. Kati obulamu obwo Eva ayinza okuba nga kale we kibanga kye kiriwo kirungi akikozese naye nga si buli kaseera nga ffe abantu batalinaako ki kalwadde konna. Twetaaga tumufunireyo ku mata kale agafuna aganywe abeere nga kyayi naye tuba tunywedde mukalu kale ye mmwe mbaamu kasukaali. Tumufunireyo ku ngoyi Eva abeerewo wabayo omuntu asobola okukyusa obuliri bwetu asula wantu awayonjo kale twetaaga akagaali kubanga ayogedde ku kyokutambula nga Mukama bw'akola ku nsonga eyo baffe twatandise dda ogw'okusaba era n'abasumba omusumba amumulabye kyekimu ku kimu kye bakola okumusabira Eva. Kati ddi lw'anaatambula kiri wakati na Katonda ne Eva si ffe. Kati twetagayo akagaali. Obugaali bw'abano abantu tubumanyi naye buba bwa bbeeyimu. Nti twetaaga omuntu oba 2 3 abasobola tukwasizaako tukafune. Eva asobola ofulumako wabweru bamuvugeko bamutuuseko eri ku kkubo ate bamukomyewo. So mu mbeera eyo tugenda kubeera basanyufu nnyo ddala era nga tukkiriza nti Katonda yamaze dda okutandika mu bulamu bwa Eva obukolamu omulimu kubanga agambye agenda muyimbira oluyimba lw'ekyamagero. Katonda buli w'omweyamira omukolera ekintu ng'akuwonyezza aba ayina okuwonya alabe kiwasuubiza abaana bo n'akikola. Si kyekyo Eva? So jjajja naye kaayogereko ku lw'obulamu bwa muzzukulu we ate tubeerekereze. Jjajja olinako ky'oyinza okwogera? Kyogere mukwano. Yogereko nnyo. Badde nsaba buyambi nange munkwatireko naffe bwe tuli munnange naffe situlina buyambi kubanga maama we yafa bwegamba taata we situmayi gyali era situmayi kikaaki. Kati maama baamuleeta tebamutulekera jjajjawo n'omusajja katalina gyagenda mugwana naye gye mbadde nsaba buyambi. Jjajjabozi ya jjajja ate nga yalabirira Eva. Musumba amalirize ng'alina ekitalekeka ky'ayinza okwogera ate tuwunzike tweyanziza nnyo abatuwuliriza bakwangu. Neyanziza nnyo Nnnnyo yaka nsanyuse we mukkiriza okujja tulabe kubamu abantu be tulabirira mu kitundu kyaffe. Abantu bwe bati tulina bangi abalina obwetaavu obw'enjawulo n'amaka gennyini mwe babeera galina ebyetaago eby'enjawulo nga bw'owulidde jjajja bw'asaba tayogedde bintu bye naye biwanvu. So kati wano tutunulira ebintu bibiri, tutunulira obwetaavu obwawaka naye tutunulira obwetaavu obw'omwana eyaleeteddwa. Naye bwe tufuna abayambi abasobola otuyamba mu bintu nga bino tusobola ddala okwakisa Nnnnyo eno. Abantu bangi obulamu bwabwe buli mu kizikiza buli mu nzikiza olw'ebintu ebibanyigiriza ndwadde obwavu obwafirika nga bwe mubumanyi n'ebintu ebirala bingi naye tusobola okukwataganira wamu ne tuyimuse mu nnnnyo ya Kristo. Mukama abawenye omukisa. Ebigambo bya Musumba Yesu akongerako wabula okwebaza abatugoberera ku mukutu guno okuva gye twatandikira paka kati. Okwebaza nnyo abantu abayimirirawo mu kaseera akazibu eri abantu abaddukira ku mukolo guno. Musumba
musumba ekikolwa kyakoze kikolwa kiraga kwagala ate kyo Kristo kyatukubiriza ffenna okwagalana obutagamba nti omwana nanti si wange bannyini bo be bamanyi so Mukama yakweseza musumba ate nze okunkonekitinga ku Eva ate nga nkikakasa nti Eva tasobola kujja kuguna omukutu n'asigala nga bw'abadde tekisoboka okuva leero na bulijjo Eva nzikiriza mu Katonda gwe tusinza Yesu. Eva naye wamukkiriza Yesu? Amiina nti agenda kukola obulungi obutali butono era ng'obulamu bwe bugenda kukyusibwa otuukirize kiri ky'ogambye ekyokuyimbira Mukama mu bujulizi si weewaawo jjajja yaba asoma ennamba ye oba musumba obubaka kwe bunaayitira n'alisabye ennamba bazisome tukolesa eriwa ennamba y'essimu tukolesa ey'omwami jjajja musajja bagitusomere eri ku mobile money 07 nkaaga mwemu 89 95 esimu eyo ereeta amanya ki ereeta amanya ag'omwami Henry Mukasa era nga jjajja musajja omuntu yenna alina ky'osobola okubaako ky'okola ku lw'obulamu bwa Eva tukwaniriza ng'oyita ku mukutu ogwo bwe kiba nga kyakunona nze osobola okunkozesa n'oŋŋamba naye yenna bye njagala okukuwa mu kifo bwe kiti ne bwe kiti naye ntuma omuntu anona ebintu ebyo ne tubiweereza ku takisi Eva bijja mutuuka ennamba eyo ya Airtel bwe beekuzibuwalidde ennamba yange nze mugimanyi osobola oyitira ku nnamba eyange naye n'onteerako obubaka nti bwa Eva nekinyangulira obutazigattangiza yange ez'ennyanja tukaba batuweere nnyo omukisa era nga tubeebaza tetujja kukoowa temujjanga okwo naye nga ayamba omwavu oba owoze Mukama munyenye yakaya kuzikuseyo yake Yesu lyekkubo ge mazima ate era bwe bulamu mubeere bulungi mweraba Eva bye Eva tukusabire tugende